ng'omuntu okuba kakasa nti ajja kuwona omusingi ogusookerwako njagala mpeera gw'obukadde ago Thank you.
so tuba saba nti olwaleero abantu babuuza mu mama fina ye sente azijja wa mu mama fina mbwera yayamba mu mama fina ogaba nusu lukumi n'okunkula emitwalo kumi weefirize kuteeka kugamba wala okuteeka ketafaali ojja kulaba essanyu eri so n'olwekyo tubasaba ebyo byonna byonna bwe tubagambe mutuyambe ne gavumenti ya wakati n'abantu sekinomu abayina okugaba kitegeeza nti ono mugagga guba mutima kwe kugaba abamu baloza ni mafina asinga obugagga mu nsi nze siri mugagga sina kyendi naye omutima ogwo nti bwe mba nina omutwalo gumu gwe ngutoolako enkumi ssatu ensaasalagu mba katonda ayinafe bagyagenda okukola ki okumpa bannaddiini ne baga nti oli owa myoyo ngaomuntu gw'oli owa muyi baako ky'otoola kubanga endiga zireeta kwata kuseereza endiga zireeta ojjanjaba oyo atayina oyamba oyo atayina naye ne magamba mama fiina misambo mama fiina mugini mama naye nga tulina kyokola mama fiina naye waba alina obwetaavu muyambe fenna tuli abantu abo tuli bantu ba katonda fenna oba oyagale oba okole ote tuli bantu ba kubanga lagu musikyala mulokole nnyo mama fiina sandi badde wano naye olwokuba manyi ti alina omusaayi ng'ogwa mama fiina kinkakatako okujja muyambe nga nze bajja kuuza naye ku mama fiina okoze eki asize kwozabooza mmotoka era nzize kusonda nange ng'omuntu okubakakasa nti ajja kuwona omusingi ogusookerwako njagala mpeerako obukaddaago nagua obukadde abiri amafiina so tusaba nti tusonde yenetandikwa yetulaga nti yiimu n'olwekyo nayagadde tuyamba ebitongole bya gavumenti abantu mwena abali obwemyoyo bannaddiini lubaga namirembe abalokole kibuli mwena abamakanisa amanene muveeyo kati essaawa zino okuta obukadde abiri kale kukwata kumikumi tubale kanisa ezimuad kwekwata obukadde tugeze mamafina akuta obukadde abiri tumanye nti buli kyaki ya uganda ekutta obukadde butaano olwaleero nabo oswano nga tagenza kumulongoosa naye tuleme egamba ntwagala abaddeomwoyo banyama endigamuwa naye nga obwe endiga yewadde ekonzi engeri yalamu waba bantusobole kasente kuleki ne gavumenti ya uganda eyawakati tukirize nti abantu bekulembeeyo bemwetaaga minisitule ya elesi esobola okukwata obukadde ebyo nebigwaki lagu so n'olwekyo bwemuwali yeetaagaani mune nze nkuze sente nekwaderaku naye zinakupanga nti obayagala ojagalegakolo kuja kuba nkolaagambe kirako ogenda kufa owaddeyo sente meka naye mwanaaba wangoba ejakola ki mpaddeyo kadabiri esikekikunika kwadde obukumi mwadde miliyoni ako naye ninga kwadde nsonki molo twetaaga miliyoni biri mu ataano tetwetaaga mpadde munaabi mamafina kwawadderaku mukitegeera ebisa tubinoonya naye tinaliwalwa ekitunoonyeza baba nye ekigaano kigeewa obaoyeraku ojja kutunongesa okusinga kaa nze nabi kusalira mukama eyakuta nateeka ku nzeera yakukuona ajakukuonya mafina toyoze kumotoka ¡Gracias!
vais aller au Yamba.